Madam Speaker. Olw'okuba nti ekifo ekijjuziddwa kyali munna NRM Mathias Kasamba, ono ng'ava mu Buganda, akakiiko akasibwawo okwekenneenya bonna abadde baagala okujjuza ekifo kino kagenze okumaliza nga munna NRM James Kakooza yeyekka alina ebisaanyizo ebyetaagisa. Kakooza tabadde n'amuvuganya, n'olwekyo tewabadde kkuba kalulu. Wano ababaka abasoba mu 10 bamusembye era n'alondebwa okusobola okujjuza ekifo kya Mathias Kasamba mu lukiiko lw'obuvanjuba bwa Africa. I now declare Honorable James Kakooza being the only candidate in this election and duly elected to represent Uganda in the East African Legislative Assembly. Kyokka kino tekirobedde mubaka wa Nyendo Mukungwe era nga yakulira oludda oluwabula gavumenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba n'omubaka wa Bugiri Asuman Basalirwa kuteeka paalamenti ku nninga nga bagamba nti wasaanidde wabeerewo ennongoosereza mu mateeka agawa ekibiina ekiri mu buyinza enkizo ebabeeza n'ababaka abakira ku bibiina ebirala nga bwe kiri wano mu Uganda kuba ku omwenda abakiikirira Uganda. Enkola eriwo nkyamu eyo gamba nti NRM ejja kutwala ababaka mukaaga abalala balwanira ebifo ebisigaddewo, ekyokubiri okumma omukisa ekibiina ekiri mu ludda oluvuganya ekisinga ababaka abangi nakyawebwa mukisa guli automatic kuba na mubaka. Oludda oluwabula lwandiyagadde ekibiina ekivuganya ekisinga ababaka abangi kibeere n'omubaka nga akiika butereevu mu lukiiko luno. Si kumala gajjuza nnamba nti ono ate katuteke ababaka mukaaga wadde nga bakibogwe. Newankubadde ekikolo ekyawalaleero mu constitution yaffe tekirimu kirambika kuba na by election. Wabula tukozesezza obumu ku buwaayiro okusinziira ku nnambika ya sipiika olwaleero tusobole okuba ng'ekifo ekyo kijjuzibwa. Naye ngeri tetugenda kwerabira nti tusigadde twogera nti babiteeke mu nkola tube nga precedence bwe biddamu okubaawo tuyina amateeka we tugakugira okuba nga gatulambika ku ekyo. James Kakooza amaze ebbanga ng'akiikirira abantu ba Ssaabasajja mu ssaza ly'e Kabula. Wabula olulojjo ly'abalamu mu kulonda okwakaggwa Enos Asiimwe lwamukunkumudde omukono mu kibya. Nze abadde mu Pan African Parliament era ngenda kwongerako okubeera nti nange nkola input ng'ebintu bwe bibadde bitambula. Kakooza alina obukugu mu byenfuna, emisolo wamu n'okubala ebitabo era ng'ebbanga lyonna abadde atuula mu bukiiko bwa paalamenti nga ak'ebyembalirira, aka budget wamu n'ak'ebyenfuna. Steven Chwanuka, BBS, wanuku paalamenti.